Nkwaniriza nyoge munanga achaje kumiddeko ensi Buganda anti munange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke owennabalanga Bukoba Kyaggwe akala amatendo nze nkubuuzaako nateera olunaku lwaleero kansuubire nti munange oli bulungi munange nno tukyali mu katabo kaffe Omulembe gwa Muteesa ogwokubiri akatabo kano kawandiikibwa omukulu Ernest Kibuuka era nga tutuuse ku mutwe ogugamba nti Professor Hancock atuuka mu Buganda munnange nno Abaganda bamwetuumira Wankoko. Ku nsonga y'okwekenneenya endagaano y'Olukumi Bungereza ateyalonda Royal Commission kubanga yali amaze okusalawo okulonda omukugu mu by'enteekateeka z'ebyobufuzi ajje mu Buganda ateeseganye n'ababaka b'olukiiko lwa Buganda okukolawo endagaano empya edde mu kifo ky'eya 1900 eyali erabise nga tekyatuukana na nfuga eyaliwo mu Buganda mu kiseera ekyo. Omukugu ono yali Professor Keith Hancock eyalina ettutumu eddene nnyo era abaamutuma baamusuubira okukola omulimu ogwo awatali kyekubiira yenna. Naye wano mu Buganda abantu bangi tebaamusiima okujja mu kiseera ekyo era olukiiko okatalugaane okulonda ababaka baalwo nga baagala Ssaabasajja amale kudda mu nsi ye balyoke balowooze ku by'okukola endagaano empya. Abantu baali batya nti endagaano bw'ekolebwa nga kabaka taliiwo osanga nayo ekakasibwa abakopi nga bwe kyali ku ya 1900. Naye ababaka abaatumwa e Bungereza baakola kinene okumatiza olukiiko kubanga ekiseera kye baamala mu Bungereza baamanyira ddala nga tewakyali ngeri yonna Bungereza gyekyusaamu kye yasalawo okuggyako nga wakolebbwawo endagaano empya era ensonga zaabwe zannyikira bulungi. Omubaka EMK Muliira bwe yakomawo n'ategeeza olukiiko nti Ssaabasajja yasiima okujja kwa Professor Hancock. Olwo nno olukiiko ne lulyoka lukkiriza okulonda ababaka ab'okuteesa n'omukugu. Akakiiko akalondebwa katuumibwa Buganda Constitutional Committee nga baaliko be bano: Oweekitiibwa Matayo Mugwanya, Right Reverend Archbishop J. Kiwanuka, Omwami Apollo Kironde, oyo nno yali looya, Monsijje Kasule, Omwami Yusufu K. Lule, Omusomesa Makerere, Dokita Ibi Kalibala yava mu Amerika, Omwami Yosia Kyazze, Omwami Judge Sengendo Zaake, Father Jeke Masagazi, Omwami Jepi Musoke owessaza Kyambalango, Omwami T.A. Makumbi omusomesa Makerere College School, Omwami EMK Muliira, Omwami Ernest Kibuuka era ng'ono ye muwandiisi w'ekitabo kino kakati gwe munnanga awuliriza ebigambo bino by'owulira biviira ddala mu kamwa k'embalaasi. Owulidde? Professor Hancock yatuuka mu Uganda ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi gwa Juni 1954 era yayanirizibwa Gavana Cohen ne Katikkiro Kavuma ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe. Gavana bwe yali ateekateeka okutwala omugenyi mu Government House, Hancock n'amutegeeza nga bw'agenda okusula ennamirembe mu maka ga Bishop Brown omulabirizi wa Uganda mu biseera ebyo era n'ategeeza Gavana nga bw'agenda okusooka okuteesa n'ababaka b'olukiiko nga tannateesaamu na Gavana. Omukugu yayagala okulaga nti yali tagenda kwekubiira mu nsonga zino ekitaalirabise bulungi singa yasalawo okusula ne Gavana. Yali mugezi. Enkeera Hancock yagenda e Mengo okusisinkana olukiiko lwa Buganda. Ng'ali mu lukiiko, Katikkiro Kavuma yamwaniriza era n'amutegeeza ng'abantu ba Buganda bonna bwe baali mu nnaku olwa gavumenti ya Bungereza okubajjako kabaka waabwe.
yamukakasa ng'Abaganda bwe bakyabala Muteesa nga kabaka waabwe era nga baagala akomezebwewo ku bwakabaka bwe amangu nga bwe kisoboka. Yamaliriza ebigambo bye ng'alaga nga bwe yalina essuubi nti taleme kubayamba mu lutalo lwabwe olw'okuzza Muteesa mu Buganda. Sir Hancock bwe yasituka okwogera yatandika bw'ati nzize okukola omulimu guno nga ndi waddembe kubanga siri mu nkwawa ya muntu yenna. Singa gavumenti eneegezaako okuyingira mu ddembe lyange sijja kugikkiriza. Mpuliddeko nga waliwo abataaliyagadde nteeseganyeemu n'abantu balala, naye n'ekyo sijja kukigoberera. Ate osanga nga ba gavumenti enkuumi bajja kubaawo n'ebintu ebimu bye batasiima mu nkola yange, naye nga bwe ŋŋambye nti ndi waddembe kinsaanira okusalawo nga bwe ndabye ekituufu. Awatali ekyo sirina mugaso gye muli. Kindabikira ng'Abaganda mu nkolagana yaabwe ne gavumenti ya Uganda baava ku kkubo ettuufu era ng'ekkubo eryo tebakyasobola kuliraba. Naye nsuubira nga tuli wamu n'akakiiko ka Buganda, olukiiko be lwalonze tunaasobola okudda ku kkubo eryo ettuufu. Nange baamukubira nnyo mu ngalo nga bagamba nti wamma Wankoko musajja w'amagezi nnyo. Abaganda baakaluubirirwa nnyo erinnya lya Hankoko ne bamuyita Wankoko. Olutuulo olwasooka nga luwedde, Katikkiro Kavuma yatwala omugenyi we mu woofiisi ye ne boogeramu. Yamunnyonnyola bingi ku bizibu bya Buganda era n'amugamba nti ekikulu Buganda kye yali yeetaaga kwe kuddizibwa kabaka waayo. Newankubadde ekyokumuzza tekyali mu bye yali atumiddwa okukola. Kavuma yakakasa ensonga ye nti bw'atalikola ku nsonga ya kuzza kabaka, okujja kwe nkwali tekujja kuba nkwa mugaso n'akatono. Ensonga y'emu n'ab'akakiiko gye baamutuusizaako okumugamba owulidde n'okumulumiriza. Naye ng'omuntu obuvunaanyizibwa, Hankoko teyayagala kwasanguza bye yali alowooza ne kye yali ayinza okukola okuyamba ku bya kabaka, wabula yaddamu ng'alaga okulumirwa awamu ne Buganda era n'asuubiza nti bw'ali bazze ye Bungereza atalirema kuteesa na mukulu w'amatwale ku nsonga eyo gye yali ategedde nga bwe yali erume nnyo Obuganda. Akakiiko ka Wankoko akaayitibwa Namirembe Conference kaatandika okuteesa ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi gwa Juuni 1954 nga katuula mu nnyumba ya Bisopu Brown, omulabirizi w'e Namirembe. Sir Wankoko yasooka n'atuula n'ababaka b'olukiiko ne bateesaamu era ne bamutegeeza nga baali bamusuubiramu okubayamba okuzza kabaka waabwe ku Namulondo. Yabategeeza nti yali agenda kufuba nnyo okunnyonnyola gavumenti ya Queen ku nsonga eyo, naye n'abategeeza nga bwe kyali ekikulu ennyo okumala okukkiriziganya ku nfuga ya Buganda ey'omu maaso. Ng'edda mu kifo ky'endagaano ey'Olukumi okusobola okuggyawo ebizibu ebyatuusa kabaka okumuwaŋŋangusa. Bwe baali batandika okuteesa ne balanga mu mawulire nga basaba abantu babawe ebirowoozo birowoozebweko era oba bisaana biteekebwe mu ndagaano ya Buganda eyali eteekebwateekebwa mu kiseera ekyo. Oluvannyuma lw'ababaka okuteesa ne Wankoko okumala sabbiiti namba era nga bamaze n'okuzuula ensonga 49 ez'okuteesaako, gavana ng'ali wamu n'abamu ku basajja be babiri, JP Bachi, Resident Buganda ne SW Kulubya, bagenda ne beegatta ku kakiiko okutandika okuteesa n'ababaka. Nga Wankoko ye ssentebe, akakiiko kaatuula okuva ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi gwa Julayi okutuusa nga 17 Sebutemba 1954. Ebiteesebwa byonna byabanga byakyama okutuusa
nga kamaliriza omulimu gwako gwonna. Ababaka beewuunya okuteesa kwa gavana okwalinga okw'amagezi ennyo, ate era nga ku luuyi lw'ababaka yali abateesa emmekete nga Apollo Kironde, Yusufu Lule, Eridadi Muliira ne Archbishop Kiwanuka. Okuva mu ebyo bye yalaba ne bye yawulira, Profesa Wankoko bwe yaddayo e Bungereza ye yasinga okumatiza omukulu w'amatwale nti singa Muteesa takkirizibwa kudda mu Bwakabaka, olukiiko lwa Buganda lwali terugenda kukkiriza kuyisa ndagaano ya Buganda gye baali baakamala okukola. Ate Kabaka Muteesa ng'ali mu Bungereza naye yamanya bingi ebyafa mu woofiisi y'omukulu ow'amatwale, era naye oluvannyuma yagamba mu kitabo kye Discretion of My Kingdom ng'omukulu w'amatwale naye bwe yali akola ennyo okulaba ng'adda ku Namulondo ye. Bambi Profesa Wankoko nga tannaddayo e Bungereza ng'amaliriza omulimu ogwamuleeta kuno, yategeeza olukiiko ensonga zino 3 enkulu ennyo mu ngeri y'okulumirwa ebiseera bya Buganda eby'omu maaso. Ensonga esooka, ebyokwefuga kwa Uganda giyita independence mulekeraawo okubyeraliikirira okubanga Bungereza emaze okusalawo okuta amatwale gaayo gonna geebadde efuga, era mu bbanga ttono Uganda ejja kwefuga. Ensonga ey'okubiri, mutegeeze olukiiko lwammwe lukkirize okulonda ababaka abagenda mu legiko okwefuga kwa Uganda okulyoke kutuuke ng'Abaganda be bakulembeze mu lukiiko olwo. Naye bwe muligaana okukiika mu lukiiko olwo, Buganda egenda kusigala mu bya bulombolombo oba buyite traditions, ng'obuyinza abalala babubatutteko. Ensonga ey'okusatu, kirungi olukiiko lukkirize Kabaka ave mu lwokaano lw'ebyobufuzi. Bwe mutalikole ekyo, kiriyinzika gavumenti ya Uganda eribaawo okuddamu okumuggya ku bwakabaka bwe, era ebyobufuzi bwe birigenda bikula, mwe bennyini mulirabiraawo nga mumwejjiddeko mwekka. Ezo nno z'ensonga ze yawa. Ensonga ezo ababaka tebaazituulira, naye baazitegeeza olukiiko lwa Buganda n'abantu abalala abaali basaanidde okuzimanyaako, naye kyakusaalirwa tezaatwalibwa mu mwoyo Profesa gwe yayogereramu, era oluvannyuma n'okutuukira ddala mu kiseera wensomera ebigambo bino kirabika nti singa zaategeerwa era ne ziteekebwa mu nkola, oba oliawo ebizibu bya Buganda byali badde birala, so si nga bwe birabika nga byekuusa ku nsonga Profesa ze yasiinyaako. Nga bwe tunaalaba mu maaso eyo, olukiiko lwagenda lugaana okwetaba mu legiko, so nga lwali lutegeddeko nti obuyinza obufuga Uganda ne Buganda bwali mu lukiiko olwo. Abange ebyo nno sijja kubisusaako wano, wabula kanzire ennabalanga Bukoba Kyaggwe tuddiŋŋane mu kitundu ekirala munnange nga nkuwa ebirala. Ayi Katonda, kuuma Namulondo.